Abantu bano abagamba nti bavaayo emiyaga babadde abakawo okukira omususa bagenze ku Paalamenti enkya ya leero. Wakati mukulukusa amaziga n'abandi okukuba emiranga nga baagala ebayambeko ku mubaka Theodore Ssekikubo gwe bagamba nti asusse okubaliisa akakanja n'okubabbako ettaka. Bino ebigambo by'abantu bano abandiwa emabega. So okwemulugunya kwabwe n'ensalawo olwaleero. Mbakulembere mbalete ku Paalamenti Ssekikubo gyakola ki? Gyatuula. Sibase kutubona nibo batutemire batemente zange bayuko forestate tetukyayina we tukolera agriculture yonna bagirinnyamu eggere nga Ssekikubo yabikola amajinga aga baleta kotuburoke ekatitere emirundi ebiri netugarukaho nibo baita omwana ogwo namuruma nanjye bamutera amaguru bakagaco tuyina obulumi bwaho nalebo Ssekikubo tuli bubi buli famire yonna agiyingirira ajanga muyambi ajanga muyambi alina enkola ya divide and steal ajja naabe kukutirizako namala n'ababba yatwala ettaka zaffe yiika nsanvu yasooka n'agokya nakwata omwana wange namuyingiza ekyome namusiba bwe twogera kyetwogera kyonna nga tulwanirira amataka g'abantu Ssekikubo atutuzugunya nnyo era kati tuli bati nnyo bagamba nti bazenga beekubira enduulu mu beekikwatako naye tebafunye bwenkanya kwe kusalawo okwesa mu ddene baletere sipiika n'Internet Amonge ekiwandiiko ekirimu okwemulugunya kwabwe ku mubaka ono Honorable Anita Amonge mu petition yaffe tumusaba ajjerwe emiyaga Sipiika gwalina amaanyi agayinza okubiriza poliisi ekole emirimu gyayo mbadde mutuyambe ku Ssekikubo. Ettaka eryogerwako lisangibwa olw'emiyaga mu disitulikiti ey'Ssembabule nga kigambibwa nti omubaka Ssekikubo yaakatwala ettaka erisukka mu yiika 1736 okuva mu bitundu eby'enjawulo okuli Kiboge, Lwembu Parish, Kasunga, Kakoma, Konge, Bulongo n'awalala. Bano era bagamba nti bamaze ebbanga ng'omubaka waabwe tebamulabako mu kitundu nga bakoma ku mulaba ku ntimbeza TV n'okumuwuliriza ku rediyo ng'akulembeddemu okukunganya emikono egijja obwesige mu bakomishona ba Paalamenti era ne bakimusaako nti yafuuka nantagambwako. Ssekikubo tasobola kunoonya babbi nga mubbi namba one. Anoonya emikono mbu ayagala kujjamu abantu obwesige abaali esente ze baweebwa so ye bw'ogenda kubala ebintu byatwalira bwereere amataka ga bbeeyi nnyingi nnyo. Kyokka bano Sipiika Internet Amongo ku Paalamenti bamusanzeewo olw'ensonga nti Paalamenti eri mu luwummula era baweereddwa amagezi okukomawo ku bbalaza ya ssabbiiti ejja n'ekiwandiiko okusobola okumusisinkana era bakimwekwasize bennyini. Omubaka Ssekikubo gwe tusobodde okufuna ku lukoma lw'essimu ebimwogeddwako agayise matugambuze agamusiddwako okumuliisa engo. Kyenjagala okugamba nti nga munota bavubero ebyo byonna byakola biri divisionary naye ngeeyo ekyo nkisuubira bagenda kukola yenna katemba asoboka naye ekyo tekigenda kunjigula kitama. Ayogedde ku bantu abakulembeddemu abaze ku Paalamenti nti baludde nga bamulwana olw'ensonga z'annyonnyola. Eyo kima ya sitaani ennuku ye yakulimira kukola Paalamenti n'engamba nti omuntu akunamidde ensi kafuwe tayinza kubanga ye mubaka wa president akibira ekira lya president. Fred Kajibi ne Rachel Nakasi be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.